Banka ya Uganda enkulu efulumiza alipota kulungamya ku byenfuna by'eggwanga nga bwe biyimiridde. Alipota eno eyanjuliddwa bannamawulire ku kitebe kya banka enkulu mu Kampala ng'omukolo gukoleddwa gavana waayo Professor Emmanuel Tumusiime Mutebile. Ategeeza ng'ebyenfuna by'eggwanga bitebenkedde okwawukanako ne bwe gwali mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno bwe byasenya abantu ku bunkenke oluvannyuma lwa siringi ya Uganda okunaabuuka. The Bank of Uganda will now reduce the central bank rate by 1 percentage point to 14%. The band on the CBR will be maintained at plus or minus 3 percentage points. This will also help support a recovery of private sector credit and hence support real economic growth. Ayongeddeko nga banka enkulu bwekendeeza ku musolo gwebadde ejja ku banka ez'ebyobusobozi okuva ku bitundu 15 ku 10 okutuuka ku bitundu 14 ku 10 kyokka nabo n'abasaba okukendeeza ku magoba ku beewola. When I reduce the CBR rate, I hope the banks will realize that we are indicating to them that they should reduce the bank rate. Ategeleza nge batali betegefu okuyamba makampuni agatubidde mu mabanja oluvannyuma lw'okuba nti banafuna olukola lwa makampuni ago. I hope there won't be many bailouts. We cannot afford many bailouts because the government doesn't have the money. Kyokka wabudde nti government bw'eneeba yakuyamba yakusooka kwekenneenya ennamba y'abakozi amakampuni ago ge bakozesa wamu n'omusolo gwe gawa gavumenti. Agamba nti entalo eziri mu mawanga agatulinaanye gamba nga South Sudan singa tezikomezebwa mu bwangu kiyinza okukosa ebyenfuna by'eggwanga so nga n'omusana gukosezza nnyo ebirime ekiyinza okuviirako ebyenfuna okudobonkana. Weather related shocks would affect food prices, heightening upside risks to domestic inflation. Wofa w'ebyensimbi President Yoweri Kaguta Museveni atuukirizza obweyamo bwe yakola ng'anoonya akalulu obw'okwongera ensimbi obuwumbi obusukka 45 mu nteekateeka y'okukulaakulanya abavubuka eya Youth Livelihood Program. Obuwumbi 45 bwe buteekeddwateekeddwa era nga obuwumbi obwa emyezi gino esatu bwo bwafulumiziddwa era bwetefuteefu okutuuka ku bannannyini bwo singa baba babusabye. Sana zino zanjoddwa minisomvezo w'abavubuka n'abaana Florence Nakyola Kiyingi ku kitebe ky'ebyamawulire kya Media Center mu Kampala ng'ategeeza nti bakoze okunoonyereza ne bakizuula nti ssente ezaasooka bangi ku baazifuna tebaali bavubuka. Abantu tukyabanoonyerezaako era abantu be tusinga okuyigganya be baabafuna ensimbi nga tebasaanidde waba abaasusa myaka bawaayo endagamuntu nga zizijja mu myaka gy'abavubuka. Akubiriza avubuka okwewandiisa okuzifuna era n'okwetaba mu kuzza olunaku lw'avubuka ku lwokutano luno ng'emikolo emikulu gya kubeera mu disitulikiti y'e Koboko. Twagala tussa amaanyi mu mbeera y'omuvubuka owa wansi mu ggwanga lyonna nga bwe twetegekera okutwala eggwanga ku mutendera ogw'okubiri ogw'ebyenfuna.